Oluvanyuma lwebbanga kumpi lya myaka ebiri nga ababaka Alan Ssewanyana wa Makindye West ne Muhammad Ssegirinnya wa Kawempe North bali mu kkomera kati olunaku lw'enkya baakuddamu okulabikako mu Paalamenti. Bano baasibwa olw'ebigambibwa nti beenyigira mu bijambi ebyaliwo mu 2021 mu bendobendo ly'e Masaka. Ssewanyana agamba nti ebbanga lye bamaze ye ne munne Ssegirinnya mu kkomera ate kati mu Paalamenti batyayo era nga bagamba bagenda kuwerekerwako abawagizi baabwe. Dembe lyaffe okulaba nti n'abantu baffe batuwerekerako mu Paalamenti kubanga tutya nayo mu Paalamenti, so kyovola batugamba abantu baffe batuwerekereko era poliisi enaatusonyiwa ejja kutuyamba ekirize tusobole okujja n'abawagizi baffe, tetugenda kujja na bonna. Batubulidde kye bagenda okukola nga bakatuuka mu Paalamenti. Tujja kusinkana leader of opposition mu kusooka nga twakatuuka ku Paalamenti. And then oluvannyuma tusinkane speaker wa Paalamenti, ate oluvannyuma nja kutubuulira ki kye tugenda okuzzaako kubanga tulina ate okwogera ku floor ya Paalamenti n'okwebaza eggwanga mu butongole kigende ku Hansard eya Paalamenti kubanga embeera yaffe ey'okutulwanirira okusobola okuva mu kkomera ebaddemu bannayuganda bonna. Ssewanyana agamba nti yagenda okukwatibwa okusibwa ng'akiseko mu Paalamenti ebbanga kumpi lya mwezi mulamba ate ye Ssegirinnya talinnyangako mu Paalamenti bukyalondebwa. Nga ndi omu ku babaka abasinze okuteesa ku floor ya Paalamenti ebiseera ebyo nga wakayita omwezi gumu n'ekitundu nga Paalamenti etudde. So tegugenda kuba gwe mulundi ogusoose mu kisanja kyange, mpozi ku munnange Honorable Ssegirinnya olw'okubanga yagenda okulayira nga mulwadde. Nafuna ekizibu bwe bankwata sinaba na kutuulayo mu Paalamenti. Kwegamba mu bufunze ninga gwe bakwatira Jake ku mulyango gwa Paalamenti. Sajja ne bankwata Jake nga sinaba kutuula, ngenda yingira enkya nga n'okutuula bandaga walage. Bano bagamba nti ebbanga lye bamaze mu kkomera ensonga nnyingi zituukiddwako mu Paalamenti kyokka nga tebasobodde kuziteesaako wadde nga zikwata nnyo ku bantu baabwe. Mateeka g'ettaka mabegako awo gayisibwa naye ng'olowooza naffe twali baddemu ne input yaffe kubanga n'ebitundu byaffe waliyo obuzibuzibu ku ttaka. Waliwo etteeka eryayisibwa eryabalandiroodi n'abapangisa mu Kampala, ffe abantu be tukiikirira bapangisa okusinga obungi. So tulowooza nti ebitundu byaffe byafiirwa nnyo eddoboozi. Olunaku lw'enkya Ssewanyana agamba lugenda kubeera lwa byafaayo eriye. Twali tetumanyi tituliddamu ne tugendako mu Paalamenti y'eggwanga, bingi nnyo bye twali tetusuubira, so ligenda kuba ssanyu ly'amaanyi nnyo, kigenda kuba kya byafaayo gye tuli. Oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga tuli mu kkomera ate tuzzeeyo mu Paalamenti okukiikirira abantu baffe. Tugenda kuddayo tubateeseze era ensonga ezikwata ku muntu wa wansi tugenda kuzoogerako. Kyokka tekitegeerekese nga bano bwe bategeka okubaako okwekalakaasa ku bikwatagana n'embeera y'oluguudo lwa Salaama Munyonyo oluli mu mbeera embi. Poliisi ebalabudde. Kibuga Kampala kye kimu ku kibuga ekirina emirembe mu kiseera kino, so tetwagala ate bantu kuva eyo nagezaako okutaataaganya ng'ate wali amakubo wansi w'amateeka oli gaasobola okugoberera ate ne balyoka batuukiriza oba ne batereze okwemulugunya okwo. Mu Paalamenti ey'ekkumi Ssewanyana ye yali minisita eby'emizannyo w'ekisiikirize era ng'agamba yasubwa nnyo olw'obutateeka taffaali ku tteeka ly'ebyemizannyo. Juma Kiria, NTV Akawungeezi.